Nzasali nasif mwasuza mutia mujewe lekoje mtu sake ngalo mwebali nyo kubanga mugo bilida ensonga ezimu oba inda kale aili nama tofu ngono yumuchara wa Geoffrey Rutaya member of parliament omulonde Saidi Zerie Kakuuto avudeyo nabulira abayimbi ko certain pezi ne baserebu ku ngeri gye balina okubanga bakwatamu obufumbo bwabwe babuwangaze. Tukimanyi bulungi nnyo nti ekyamazima wano mu ggwanga Uganda siri okka wabula newalala naye kati tuli wano ewaffe wetusinza okutwaba nkuteeka essira obufumbo bw'abaserebu n'abayimbi buganye biganye era woba obaze batono nnyo ababadde successful mu kintu kino wabula omukyalo ono Irene Namatovu ko San Geoffrey Rutaya bakikoze era olina credit gy'obawa wabula ate bonga tebakumana okumanya nti wabula ono muyimbi nono muyimbi oba kitegera bulungi siga nti ono muyimbi ono si wabula ono muyimbi ono muyimbi ate nga bunaba alinnya wabula bagenze maso n'okubanga bakimaintaininga bakikuumye paka okutuusa onaku olwali actually bali mu kawungezi kabwe ak'okuyimba ekyo tukikkirize era tebasobola kunyigira nga nkibagambye bali mu kawungezi kabwe ak'okuyimba naye ebbanga libamaze nga bali bonna tweza kikkiriza nti bano bonna baserebu naye ate nga baagala n'okufa obufi sina mu public iwo kabula ne munda makaga abwe bakola ki bakiraga akati no Irene Namatovu avudde na gamba abayimbi nti ebintu ebimu naddala obufumbo busomooza era bulimu okusomooza kungi wabula ekintu ekino okubanga kikolwa mu kaseera ngaako kwe bugumiikiriza abantu abasinga ekibalemye okubanga tempo zibakola kubanga abantu abasinga naddala abayimbi balabanga ekicho okugumiikiriza kibanga ekibakalubiriza kibanga ekibakakkanya kibanga ekibayiwa amayinja kibanga ekikwegamba kibabayo kuyita okuzolea naye ekikulu nti muntu bulwokkakkana muntu bulwobere mugumiikiriza ate bingi nnyo byofuna mugumiikiriza era waliwo olugero olwo olugamba nti patience pays but pains kwegamba buluma obugumiikiriza wabaawo okusomozebwa okwo mu kugumiikiriza naye ate mudda okifunamu akati no Irene bwati wagambye bagambye nti bisomooza bingi nnyo mufumbo naye obugumiikiriza ate bukola bingi nnyo era n'agamba nti buli kintu kasito kiwa obudde obudde bukola ebintu bingi nnyo kwegamba owangula bingi buli kintu kasito kiwa obudde bwakyo n'agamba twasinga tiwawa bantu tewawa bufumbo bwabwe budde ye olufunamu okusomozebwa katono nnyo ng'ekyakita takiwadde budde kukirowoozaako takiwadde budde kukinoonyerezaako nkikoze ntya nkiyiseemu ntya teyeebuuzizza wabula essaawa eyabamuli okumpi kasita bamugamba nti ekyo kiveemu ng'akivaamu abawuzi b'obunya kasita bamugamba ekyo kikusembya nga naye agamba akinsembya so takiwadde budde kukinoonyerezaako naye kyenkola kye kituufu oluusi basayirawo mu kupapa oluusi basayirawo mu ssanyu oluusi basayirawo mu busungu hati oluusi ava mu bidongo ng'oluusi alina nebyataddeko n'asalawo mu mbeera bwe kati embeera eyo abantu abo ensonga lwaki oluusi obufumbo bwakaluubirira n'amu okubanga tebawangaza bufumbo bwabwe juzi ndozo mwasembye kuwulirayo byambwino omuvubuka Dex Kasero ne Momo n'alabyeko anyway simanyi butuufu bwakyo n'alabyeko balinga abayawukanye naye ate mu mbeera eyo bano bawo kakati simanyi naye ebintu bino si byangu naye tulina okuba abeegendereza ennyo ate kino tekikoma ku baserebu bokka n'abayimbi ne n'abantu abalala bane obufumbo si bwangu bujjamu ng'opakuka togenda kuwandaalayo bwe bujjamu ng'olina ebigendererwa togenda bubeeramu bwe bujjamu ng'olina tageti gwe z'olina ezizo nga ggwe togenda bubeeramu tageti zirina kuba zammwe mwembi tageti zirina kuba zammwe mwenna nga famire naye buli oba ne tageti ezizo obufumbo togenda bubeeramu kubanga bigusomoza bigenda kujula benga tageti zo zingeze ekiikiddwamu then ojja kufuna shortcut ebiseera ebisinga awo bijja okubanga bikoma naye bane tufule nnyo okulaba nga tulabira ku bantu abo naye ate onaamulabirako oyinza okulooza tojja kusobola kubanga bayita mbingi kati naawe ate ebibye si gwe si bye gy'okuyitamu naawe ojja kufuna ebibyo kubanga teri bufumbo bufaanagana ekyo haramu ekyo nkikubuulirira wano teri bufumbo bufaanagana buli omu ayita mbibye kubanga abantu tetuli beebamu nze byenjagala wikirifu si byayagala byenjagala obuuli awo ema si byayagala naye ekikulu nti otegedde munno engeri gy'olina okubanga owangalamu naye awe wagenda okubeera ekigenda okubawangaza
paka tokutuka abantu banayegomba ne Katonda n'abasiima. Zesalina si mwebale kubanga mugoberera.